So ino okwewala okuba nti osaba busabi bugagga. Oyino okwewala okuba nti osaba busabi mukisa. Naye osabire mukumanya. Omugame mukama njagala guli gwe wasuubiza mu ngero esula ya kumi olunyiriri olwabiri mu ebbiri. Omukisa ogugaggawaza oguteegattibwako buyinike. Abantu babadde n'obugagga ne bava mu nsi nga basanyufu, n'abaana baabwe nga basanyufu, ne bazzukulu baabwe nga basanyufu. Abalala babadde n'obugagga ne bava mu nsi mu ngeri ekyasinga okubeera embi, mu ngeri ekyasinga okubeera embi. Kwe gamba obugagga bwo ne butuuka akaseera nga bwanyiiza Katonda, Katonda n'akugolokokeramu ye yennyini. Bayibuli egamba nti obugagga tebuliiko kye bugasa ku lunaku olw'obusungu. Wangi, obugagga tebuliiko kye bugasa ku lunaku olw'obusungu. Engero essula ya 11 olunyiriri olw'okuna. Proverbs chapter 11 verse 4. Engero essula ya 11 olunyiriri olw'okuna. Bayibuli egamba bw'eti nti obugagga tebuliiko kye bugasa ku lunaku olw'obusungu. Bugagga tebuliiko kye bugasa ku lunaku olw'obusungu. Katonda osobola omunyiiza ng'ogenda weefula ow'ekitalo, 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 nga bwe tutera okulaba oluusi ng'olaba omukadde akaaba, omukadde akaaba, azaala omugagga oyo emirundi egi, azaala omugagga oyo emirundi ebiri, omugagga alina emyaka mitono okubisaamu emirundi esatu okuweza emyaka gy'omukadde akaaba, nga agamba singa kale bandese nze ne nfiira wano ne banziike, then ettaka baliritwala oluvannyuma. Omuntu ng'akunnyonnyola nga bajjajja be ne bajjajja bajjajja be babadde awo, nga ne bwoga nti ogenda muwaamu ssente ogenda kompaseeti nga talina gy'alaga, takyalina n'amaanyi ganoonya kibanja nti akigule, takyalina maanyi gagamba nti kagenda asuubula azaaze ssente z'omuwadde, takyalina maanyi gagenda kukola kintu kyonna. N'olabira ddala nga kubonaabona kwereere. So omukadde n'akaaba, olubuto n'akaaba, nakawere n'akaaba, omulema n'akaaba, muzibe n'akaaba, naye nga gwoga nti bagende. Kubanga oyagala okweyongerako ku bugagga bwo. Naye ng'ekituufu kiri nti gwe kati toli muntu, oli kintuntu. Okuŋŋaanya obugagga awatali kufaayo ku bantu, Katonda n'alyoka agolokoka. Katonda bw'agolokoka, Bayibuli egamba nti obugagga buba tebukyalina kye bugenda kukugasa. Ne bw'ogamba nti biri by'obadde otwala obite tekikuyamba. Ne bw'ogamba nti byonna by'obadde olina mu bulamu obiweeyo tekikuyamba. Engero 11, Proverbs chapter 11, onyiri wa 4, verse 4.